Atendeezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Ttunda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindika ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogo mbogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika na mwenna abampuliriza mu biti byamwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Ttunda ne Maama Nnamugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda eyeetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo takkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza osaba bisule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo bwe bikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tunakubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva mu kakiiko akaseŋŋendo ez'obwaddungu, nsaba tukole ekikkoowe ekya omwoyo ng'oyingiza ekitangaala ekyeru Mukama, ate ng'ofulumya zaabu. Era Mukama, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu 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 Mukama. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo lye ttukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, tewajja wano kubeera ng'okoleera ggulu. Nedda, ekikula kye ekya ddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe. Otegeere nti yeggwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era nga yeggwe kkubo, yeggwe mazima era nga yeggwe bulamu. Zuula obwakatonda bwo obeere wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo, ebbaluwa egenda bw'eti. Tubalamusizaako mwena abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, tuzze tulaba era nga tusengejja amakubo engeri gye musobola okubeera n'okwetegereza engeri gye musobola okubeera nga muwaniriramu amayengo ago ge muli okubeera nga mufuna mu kadde kano. Era nga tuzze tukolagana wamu n'ebitonde ebitudde mu bwawamu ku mutendera ogw'eggulu ery'omwenda okusobola okubeera nga tuwangamu enteekateeka engeri gye tusobola okubeera nga tubayambamu mu biro bino ebisigaddemu ebisigaddewo eby'omwaka 2025. Abagalwa, tumanyi nti bangi ku mmwe mubadde mutambulira mu bulamu obw'akayuuguumo mu mwaka guno gwe mulimu, era nga tumanyi nti ku mmwe muzze mukoowoola obuyambi okuva eri mu ggulu. Abagalwa, tuyagala tubakakase nti obuyambi obwo buli kiseera buli ku kkubo, buli mu kkubo, era nga tuyagala mumanye nti buli kiseera tuliwo okubeera nga tubawuliriza n'okulaba engeri gye tusobola okubeera nga tubaweerezaamu mu ngeri ennene. Baganda baffe abatudde ku sseŋŋendo za Syria bayongedde okubeera nga bayongeramu omuliro mu muzannyo guno mu kadde kano, era nga bazze bakolagana wamu naffe okubeera nga tuzuula emikwesese emiggya gye tusobola okubeera nga tukozesa okuyambamu abo bonna abazuukuse okusobola okubeera nga bassa amayengo ag'emitendera egya waggulu okusinga nga bwe kibadde. Tumanyi nti abazuukufu ab'awamu kye kisumuluzo ky'okuyimusibwa kw'abaana b'abantu. Kyegera, abaagalwa, tetubajjajjatta na bigambo, naye tumanyi nti kati muli mu bwetengeredde era nga waliwo amayengo mangi aga wansi agali ku sseŋŋendo eno, naye tubawa ekitiibwa ku lw'okusigala nga muyina okukkiriza. Abagalwa, abatuuze abaseŋŋendo z'obwa Syria bayagala nnyo okubeera nga bakolagana wamu n'amazzi okuyamba okuyimusibwa kw'abaana b'abantu nga babannyika mu mazzi gammwe obufundikwa obw'enjawulo n'amayengo oba obujjajja bwammwe okusobola okubeera nga babayambako n'emibiri gyammwe okusobola okubeera nga muwanirira amayengo ag'emitendera gya waggulu ag'ekyeyongera okubeera nga gesolosa eri ensi yammwe. Abagalwa, ffe tukolagana wamu n'ebivuga. Era y'ensonga lwaki ebivuga biviira ddala mu muwaatwa ogw'obubaka bwaffe. Tuyambako okubeera nga tukolagana wamu n'abayimbi n'abo abawonya abakozesa ebivuga. Eri abo bonna abamanyi okubeera nga bayogera amaloboozi ag'obutonzi nga home, tubawa okuyimusibwa mu maloboozi ago. Abagalwa, tutegeera bulungi nti musobodde okubeera nga mufuna amakungula ag'omuggundu agabatwala mu kweyibula kwammwe okw'omwoyo, era kino kigenda baleetera okubeera nga mufuna ekibalo ne tekinologiya ow'enjawulo. Abagalwa, abo abakolagana wamu n'abacwezi n'abaseŋŋendo ez'obwannabuzaana, tumanyi nti tekitwala kinene, kitwala kintu kinene nnyo okusobola kubeera nga oteekawo enkyukakyuka ez'omuggundu eri entegeera y'abaana b'abantu. Tumanyi nti eri abo bonna abazuukuse begguliddewo okubeera nga bafuna ekyo ekibaweebwa mu kadde kano, mu myezi egisigadde egy'omwaka guno 2025, mugenda kubeera nga mulaba engeri amayengo gano we gagenda okubeera nga galeeta ebibala eri sseŋŋendo. Mugenda kubeera nga mulaba enkyukakyuka ez'obwakitindo, bazimiyita positive changes, ezo muzze muyaayaanira okubeera nga mulaba, era nga mugenda kuziraba okusooka mwe kennyini. Mugenda kubeera nga mutegeera nti mulina obusobozi okuwuliriza amaloboozi agabeetoolodde, era nga mugenda kubeera nga mulaba nti musobola okufuna obubaka okuva mu mazzi ge munywa n'ago ge muwugiramu oba oluusi n'ago ge munaabiramu. Mugenda kubeera nga mulaba era nga musanga mulaba era nga musanga entegeera ey'enjawulo egenda okubeera nga eyimusibwa mu bibalo, mu nkola ez'amagezi oba eza science ne tekinologiya. Bino biro bya kujagambiza mu bwakitinda bwe muzze musuubira mu lugendo lwammwe. Kitegeera, abagalwa, kuno si kukutula njegere okukoleddwa mmwe mwekka ng'abantu, naye kuyambye okubeera nga kuyamba kuyambako abalala bonna okusobola okubeera nga nabo bakutula enjegere zaabwe, era naffe tuyambibwa okusobola okubeera nga tubayambako nga tusinziira ku mitendera egy'egrade y'omwenda n'okweyongerayo. Abagalwa, ffe akakiiko akamu, ffe tuli kakiiko kamu, akakiiko akabayamba, era nga waliwo bantu bangi. Abagalwa, mumanye nti muli mu mikono mirungi, era mu ngeri eno tusaba mukakkane, mweggulirewo era mufune ebyo byonna ebiva ku mitendera egya waggulu. Eri abo bonna abalina okutegeera n'okumanya era abawuliriza enkyukakyuka zino, muwuliriza amayengo gano, era nga tubaaniriza okusobola okubeera nga muyaayaanira enkyukakyuka munda yammwe okusooka, musobole okubeera nga muwa ensi eya wabweru enkyukakyuka ezo ezisobodde okubeera nga zisookera munda yammwe. Ffe akakiiko akaseŋŋendo ez'obwaddungu ku mutendera ogw'omwenda, atenderezebwa agulumizibwe Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe akume.